Yo Gundam, yo get it! Umanyi ntibanja wageno kumura okuva mu judicial commission. Au, natuwaina wageno kujia midimu. Ati, yes, chobura best di ya kajdebu ati. Nagamba akana kano, mumiake hivili kakoze westa, katu se westa tu. Abantu abasinga badde bagambanga like nalinda ba Frank Gashuma nagamba tayina we yatu se yezo kumukwata yezo kukola bichige nabe na besi ya bikola nganda mange chite but nageziza ko kwate nda besi genda gamba nti kobi amuyigide kobi anti mu mara okogera nga kojja wa Gashumba ngogamba omuntu ate gobadde wana nga ali mebega navayo na akuyiwa kitegeza byo badde oyogera ku nsonga eyo si bitufu. Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe. Uganda Byogere kwoli we banyo badala kwate ngo tugoberera tuchaine kaye wisdom. Nala tuddukeko ku nsonga ya iPod. Bachita interview y'ebibiina mu ggwanga lya Uganda. Bateekateeka okubate nga baddamu okutuula nga bannabibiina. Bobi Wine ekibiina kye tekirimu ekya NUP. Ndabamu JM, ndabamu NRM, ndabamu FDC, ndabamu DP. NUP terimu. NUP tejja kubaamu. Ate nga ku kino kye baliko bonna bali ku mbeera yakubate nga bafuna engeri gye bayinza okukola mu democracy ne mu ggwanga lya Uganda. NUP terimu. Lwa nsonga ba MP ba NUP tebannalayira. Balayira mu gwakutaano eriyo kejje. Tuli mu gwakusatu, that's one. Two. FDC terimu giwagira mweri anti mweri netegenda kubera mu lukungano bawo tesobola semuji ya kugamba buri ekiri eri eringa workshop batula ne batesa anti leo jigulo kwanga bali be sente mwe bajja Netherlands ejipandinga katika nkuburi about iPod iPod mu Europe Netherlands yatuka yatula yefani ngeche kibina negamba mu Africa tuterezeza tutya democracy tugende tuyambe bibina byawe biri ku opposition nebiri mu government webyegatanga bina webitula nebitesiza wamu nga wasoro kubera smooth transition the successful story ya Netherlands kwecho iPod interpate usimanya bita organization ebadde mu Ghana Netherlands yajja mu Ghana nga rolling ye president ngalinga president 7 ngabo nabakiriza rolling tasola kuvako nagatte mina yo position ne rolling ne Netherlands yo negatta nega rolling tukole constitution ngofuge myaka enena rolling nakiza nafuge myaka enena nadamu nalondebwe myaka emirala ena je munana rolling naleta oba vice president wo kwesimbawo bwe yamuleta ne bamubaka rolling nagamba banange batukubya kalulu nakiriza today rolling inakiriza nego yaleta nga mpya kalu gana weri chovola ba Obama yasituka naja ku rolling naga ono msaja tumana ko kati so, the most successful story ya iPod mu Africa is Ghana e Uganda biganye Uganda bachifura pool of thieves kutula kulya sente ze bafira mu iPod bebatesa byonna mama robitesa ko nga bakanyuga mu kasero checho FDC chegamba nti lwaki buli kye tutesa ko temukikola lwaki otogera ku President 7 okuzza olulo vulobi no temubikola so ebibeera mu iPod mu workshop ebyebino wammanga omuli okutuusa obuyinza okutuusa obuyinza mukomye otamu limiti mukole bino tekisoboka kakati kankubuuze lwaki omukulembeze wa FDC baamukuba emirundi simanya nkaaga mu mekaje we yatambula okunoonya akalulu ennaku nkaaga ng'anoonya akalulu baamusiba ennaku ana enako anaba mkwatanga ne bamusiba munaku nkaga zenonya akalu 60 times 40 times yalinga mukomera that is the info I have kakati atego tulana imu iPod kitegeza iPod tekola balala papa kulya buli bakungana watu mu workshop enale munesigalange ekole byayo Netherlands yette chimanyike ekyo nti bali chimanyi nayo akwanga anti lwa nsonge yali eroza abaduka abali e Uganda balinga bagana aba wano olaba nga abakulembeze nga besibye mu workshop mu bakolera sente yes kati ekyo iPod teyina kyetugasa FDC kyegamba kubanga tesobola kujja kutuula nga bye tuteesa tebigenda mu ki mu nkola maybe this year mukana akaseera babeerewo chance anti eruwa kakati NRM yebadde chair omanyi kitambula obukulembeze butambula every 6 months kakati emyezi mukaaga NRM yebadde chair
Mukisanja chena ale. Nga tasora kuita banne. Kutesa kukuronda. Mbanga mambu ya jita abantu na batuza paka sawa. Mekawa president. Eee najia chilo. Kumulembe kwa mmao. Antu mmao ya richi ya mani. Nga yogela ne mmao. Nga aga mtu ulao. Yajia chilo nga wamulize kumachangero tulamwebio. Anti. Kubanga yutuba alimu iPod, toba president. Mwaba mbaba bibina. Yatu, yabatu uza kubaku macha. Kati ya Bobu. Nga mawe ya president. Kati Bobu wa ini ya biasoro bikiriza. So, anti, according to you, Mwaba the MP wa mbamazo kwa tenga wala ilaba nuhu. iPod inedamu na yetuula. Tosubi la yo nuhu. Bobu wa ini mungesi nyo ajabu uza okutula mwa iPod chinyongela kochi. Mwaba tunda ya ili kuchiri wa chiri mwama kwa iPod. Anti kati Bobu wa ini tosora mtu uza. Kiliza gana right now. After Bob Wayne, after President 7, President 7, Tosora kutuza Bob Wayne yao. Kubanga favale ngele na mabale yofuzi vya Uganda, right yao mu Uganda. After Katonda, God, wali God, yali mu heaven. Right now, choza hako is Bob. Sime yote kete chenga andu. Na hii seo. Mwaneto uwola ve. Atulaba sako na atukomele na atulimu kukumono. Chobola hape tuwa kiliza. Chakasaja kacha hatu singa. Bao. Toso, katibobu wa nchosora kujaye mwenye nyelewe vya iPod. Mbu ato wagambie meeting etanika sawa bili goze nyaza achiro. Bobu wa ini. Mbu kase tuwe kuchimuchi ya kubela atufu nengeli demokrasia wezo kwa tenu. Tianga ya iPod ya banga liyeva dombu ya chiyari yetu nisezani chikola. Itali just cancel singa iPod. Kwa hivyo ni just cancel ikera nereta evi ozo vya ayo. Wevi reta. Atisi nebiwa considered katimbure cha iPod ya chari considered. No, mani wa chine medeku. May it be this time. We give a chance and see. Chance eva de wo. Kugambi. Ne wemba gundi FDC. Sola bikirize vyo. For what? Kunyumi ambu, nyumi ya kudao. Mubela angawa kubagundi. Ruto. Nankani. Yes, yeah. Anyway, na mukasera keka president wa FDC, abalaga yaliko president wa FDC, Dr. Chizabesize. This time round yafunde na sima Bobi Wine. Nagamba nti yakiriza okugenda twala omusango mu kooti kiyira kinene nnyo era nga bo bannakibiina kyabayigiddeko. Ekyabayigiriza mu ngeri emu oba endala. Besige na kati akyayiga, kyekyo watugambye nti engoma ente okube rather engoma rather ogambye nti wozadde omukubira engoma akubira engoma n'okola ki? Nozina. Yasiimye Bobi Wine. Kyovala buli avuma Bobi Wine musiru ali kati ka nkubire. Besige atege. Kyokujayogera mu kooti n'ajayo omusango. Bobi Wine yabaddeko. Alina institution wano z'ataddeko tent. Tent. Nti ey'amagye yagitaddeko tent. Kasaba yetonda bibakoze nadira kakati right now yadide ekitongole ekiramu nakitayako ddeni omanyi nti bangi abagenda okuwummula okuva mu judicial commission awo nga tebalina bebagenda kujja mirimu kati yes kyobola best yakedde bwati n'agamba akaana kano mu myaka ebiri kakoze katuuse we status abantu abasinga badde bagambanga like nalinda ba Frank Gashumanaga tayina we yatu se yezo kumukwata ebyo okukola bikire ne bena besi bya bikola nga ndabanga ekitya but nagezza ko kwata nga besi genda gamba nti Bobi amuyigidde ko bikire anti mu mara okwogera nga kojja wa Gashumba ng'ogamba omuntu ate g'obadde owaana nga ali mabega n'avaayo n'akuyiwa kitegeeza by'obadde oyogera ku nsonga eyo si bituufu. Balala papa. Kubanga besije wavayo. Nze newe nandi badde besije. Bobi Wine byakoze mu myaka ebiri. It has taken more than 10 years. Besije okukola. Nejjukira bodira rikodi ya babiri. Bobi Wine abadde muyimbi yasomeye mu didi. Besije obadde kano, obadde mu NASCO, wasome ebyobusawo, political science, olina omukyala ali connected. Tribe efuga is your. That's your tribe mate. So nanga advantage ozilina. Oina contact mu maje. Bobi Wine yaze. Ngata ina yo contact wa the yellow DU. Boba besi jengo oli mugezi. Take care byonna. Omanyi wogamba nti ono. You measure. Nti watu measuringa bino ne bino byembadde nayo ne tumejaringa biti. Kati kankuwe ekyokulabirako. Akagaali kolaba bavuga obugaali mu nsi yonna. Ba Armstrong. Ne bw'oba gwa asinze nga gwakulembedde. Ng'okulembedde n'osooka si bwe babala. Babala ebintu bingi bitya. Babala nti peesi yo obadde ovuga
speeding kaga constantly nga toseko wansi nga nosanga kasozo sigalo vuga kaga no boba montaringa baba sibako ebintu bakubuno bugali bwe Uganda no tambula ne babalecho babala consistency babala bitya babale mutima gwengeje kubade guko byonna that combination leads ne magamba uno yasinze kat Armstrong yachikolanga ngo asoso kulaini bage nokubala nga ataba dasemba yasinze kwago soro kubanga Botuka kasozi oduka kilo 10 botuka kumuseto noduka chikumi matano nengo nali kunkaga bwana buche yatandi sali bwati navuga kilometers 10 mwaga mwatano ngali bwati yabasinze yempima katika today kubyo bufuzi yes best je watule wakango msajjo muyivu aina yabadde abadde asoka nabara nali mulwanyi best ina contact za aba maje wa yeah Tribe we fuga Uganda, tribe yangu. Dimu sawo musomi. Manyo kube mundu. Muchala wange is connected. Buri chimu. Bwe mbalabala mu bobi mukubi wa ndongo. Taina wa the world do you. Taina military background, tamaina mundu bajikwata. Terwana munsiko, teyawereza yo kawunga, ne tata wetabira ko munansiko. Agenda bigger to answer na agamba kati. As nze mbadde mbyofuzi since When I ingre sko 8 over 2 over 5 yeah, over 8 a bobu wa ina ingi debyo bufuzi myaka 2 esatu mabega kakati bobala mu ngo musajjo mugezi besije ngo gamba mutufu bobu wa ina deri amwinka nenga chimininga lecho kukiriza nebo aba mutima ta chimininga che game mazima che chino bobu wa ina chiagamba banji begalia mu nyumba ebauliza music wange abagezi batandise okukiriza ngo olaba non amanya mushega abera kololo yavayo na agamba tuzala abana bwe tuzala abana ne bakuriye kolone tubabwa buri kimu ne ba ending up mburamunga dia nothing but I admire this guy from zero to hero yes bagena bakiriza kati mugisha amanya mushega omwe pankirako yes bwe tola bantu no mugisha muntu gwe muwana jeno yatuke wabo ngaina abantu 15 babwa inaja na abana 10 tolabe njawo henwe tumukunde yatuke rukunji ngayogera kazinda kwa mukarakasa babwa inga yeta gakisawe na mukuba masasi na tia gas bwe tolaba onja ulera yes basi je tsemba yo erukunji lijave wa ba mukuba akalu babwa inaja na musinga era tolabanja uro balala papa anyway nsonga ebadde nkuru nyo nakole story alada enjogera abadde twali tukoze mu interview eno lwali tukoze nsonga yakisajja chikulu dala kubanga tete twagala muntu abule agamenti tupika pisi bobu wine katino someso muntu nategera tuwano ne wano besi je ne wabata kyagala mutima Nebwe gaba mazima agambo manyi kambe nza soso okogera mazima kancho gere byaddala nachogedde na badendi mukubera nga nange mu mutima ngamba kanumbe ka April ke chaanze okogera about this ye mazima yeah kakati okimanyi ntino besije mu FDC apart from him okimanyi ntino bagazako okuleta omuntu amudirira biganyi no okimanyi nti Bobi Wine nupu engeri gyagikoze Buri omaja kuimba no after yes so Bobi Wine taja kubera echiwo people power na barugwa abayimba people power nalika ekamdini kamdini bayimba kamdini omvubuka na ngamba my friend I support Bobi Wine because crowd yejete wanagamba last time he came here we again there yo ekaruma uyaite yo naso katwala crowd nyine bamutwala ke wasimu ghetto Nyera tu kayongane bwa mtegera abantu anti che kugamba chovola bati twagadde kuogana nnyo abantu bategere Bobi Wine yaleta people power bara munagenda jiwandisa Bobi Wine nabasabye akakodo nafune kibina ngate bategedde kati right now wadde bajiwandisa but people they are still bayimba chibaita people power Bobi Wine chachivu. Nenu kuna etambula ulaba ambule anapuka ambule ambule anapuka ambule. Yee usorokele ncha noleto mkulembezo mula nakula. Ya. Yeah. Kati abedi mwani kanajanga ye simbi kwa president wa people power usorokola noche uunya. I for it. Goma iche waita people power chitu. So you mean indi after Bobi Wine munuku. Era chivina chijasi garanga chino mtu kwe chisikide. Anti Bobi Wine chasi nzo tukolela. Kwe kugamba anti amanyi gali mubatu.
echa chikoze chiremye NRM ogoma inti NRM esoro kuleto muntu atali president seven ebyaddalanga twali kukwata mukaluka zunzamu nata weza na ba MP 13 yes nata boza kasufu unako lwalero olunyumide nyo abuliza sako na ngoberera tukute ensonga zibade za kisajja chikuru na era chemmanyi inti waliwo maina genza kebera ko kubantu abafollowinga ngabaliwa abantu abali mu myaka namwetano nkaga mwetano plus ne manyanti bajja kuleta gayo kensonga za kisajja chikuru yes agenda manyina onsole ante lya kisoka na gabanange buzito mu ba musajja bane meseza na okujira oya gabane buzito mu musajja mukamba bambi abawala bantia akakati katukole mu gentle and diplomatic era bagame ne page yange bagame tuye ku page ndo mu banti bade ganti waliwo abana abali mu myaka 18 paka 24 following our Wadi Mena Paka, Asatu Meta, Baba Vajava Gena Valina Valina, Katinabe, Kaga Meta, and Narin, 12 was suited. Take up following. Yes, so Kaya Wisdom, your Facebook page, Ogena no following, no gainer, no so patent on following, no liking, maybe the Panani, Echia Banaba Street, Waka, Nenika, and Kugamanti, Kasere Kanabaka to Serbia Chalidakavana, what they call Mu. Bonavanga today, Sewano, Mana, Gomania, Yomukubana Kaiba Kuziza, Abade Musadianga, Gaza Quatanga, Zimbabantu, and from day one, Gatana Quatanga Chikwasa. Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe.